Waawo Bobi Wine alaze Barbie Kyagulanyi omukwano mu kutuuka wali munnange ati e London. Jjukira nti no Yugi Festival egenda kubeera nga ettokota munnange wali mu London. Byengenda okubeera nga nkulagako ko olabe embeera nga bwebadde wali nga bamwaniriza munnange ate mu ssanyu. Oh my God, yonna gye biggweredde. Ate nga King Saha kakati nno avuddeyo ko wali abadde mu lugendo lwe munnange ng'ali mu kuwuliriza mu kuzimu freestyle ze ezikyakutte munnange ate akati wali nga wagoyingamuko ate crazy. Ate nga Palaso munnange yeekoze ebintu wali nga bwogezako okulaba munnange. Ngenda kubeera nga mbikutuusako ko mu katambi awo. Kakasa nti no osubscribinga kosa ate n'okulakinga video. Bampita Geminati sinza ku Geminati Yugi mu byonna kansoke nkutegeeze nti nno kasitobeera nga tonnaba kusubscribinga kosa ate n'okulakinga video. Kakati nno kansoke nkutegeeze nti no Yugi Festival eyengedde. Actually sinnakwengera wali Barbie Kyagulanyi kosa n'omwami Bobi Wine nga batuuka wali babadde batonye dda munnange wali e Bulaaya nga bwogezako okulaba akatambi ako. Bannange kyendabye Bobi Wine bambi ayagala nnyo Barbie Kyagulanyi ku mulundi guno era teyamuleseeyo munnange ate waka yasazeewo okubeera nga atambula naye. Kakati nno kansooke nkuweeko ko katambi olabe embeera nga bwebadde. Wevale kutulinda. President. Ochimuli. Bring. Our power. People power. Everywhere. NUP. Bunga. Our power. People power. Everywhere. NUP. Bw'atyo nno munnange ate omukyala Barbie Kyagulanyi kosa ate n'omukulu munnange ate Bobi Wine nga batuuka wali nkugambye e London. Kyatambwidde ddala bulungi nnyo. Jjukira nti nno ngenda kubeera nga nkutegeezaako ebinaafaayo munnange ate wali mu Yugi Festival eside. Jjukira nti nno konsati bagenda kubeera nga baperforminga wali omukulu Bobi Wine kosa ate n'abayimbi ab'enjawulo eside eyo. Kakati nno kankongereyoko wali King Saha avuddeyoko wali ng'ali mu kuwulirizaamuko kuzimu freestyle ze ezikyakutte munnange ate akati eside eno. Naye nno King Saha by the way kino nzize nga nkyogera nnyo nti no King Saha ali omu ku basajja ab'ettabbu abakyasinze munnange ate oyimba freestyle. Tuyina abayimbi abamu nga ba Chameleone, ba Fefe Busi n'abalala bangi, naye ne King Saha muganda wange naye tosobola butamuwa munnange ate credit. Kakati nno freestyle yeno gy'abadde ali mu kuwuliriza wali munnange ate mu lugendo lwe.
Balikubuuza walayi, balikubuuza nawe waliko omurasta. Balikubuuza walayi, balikubuuza wakolako emize gy'ekirasta. Balikubuuza walayi, balikubuuza wayagalako ku murasta. Balikubuuza walayi, balikubuuza nti wanywako ebyekirasta. Anti amaaso gakumyuse. Wanywa amaaso gamumyuse. Namulabye dda naawe. Emmanyo yakooye naawe. Oyo tagitabanya naawe. Ebyamande obimanyi naawe. Oyawulirawo omupya gwe naawe. Olaba neeyisayo oyo naawe. N'omanya oyo bajja kumusamba naawe. Ebyensigwe obimanyi naawe. Basooka kukuleka bulesi naawe. Bagamba gwe totta kibe. Nga tonnakikenenula nnusu naawe. Kisoka kenenula gwe naawe. Yoyo nno munnange ate omukulu King Saha leero bwenti munnange ate bwe mucekinzeko ku mulundi guno kankwongereyoko wali Palaso abaddeko ko n'ekifo kyabadde agendamu. Jjukira nti nno bino byonna bibadde biti nga gabadde mazaalibwa ge yaweza munnange ate emyaka 38 Palaso omwana munezi oyo gw'olaba. Kakati nno yasazeewo okubeera ng'ali mu kutambulamuko wali mu kifo ne kapesiti ke. Munnange nga bwogezako okulaba byonna gye byaggweredde. Bityo yonna munnange ate gye byaggweredde bambi yabadde nga just ali mu kukiringamuko esayiti wali nga bogezawo okulaba kakasa nti nno gwe kasita obeera ng'osubscribinze linda bulinzi munnange ate update yonna tujja kubeera nga tugikutuusaako wano ku Jaminat Yugi. Actually ngenda kubeera nno nga nkomawoko maaso awo n'ebirala.